tuze okubabuulira nga bwe twetegese twetegeke decision empya omwaka oguwedde oba season ewedde tetwakola bulungi nga kirabu era kati tuzanyira mu chichi mu kibinja ekyokubiri kye tuyita Big League. Kati ekigendererwa kyaffe kya kulaba nti Big League eyo tugiwangula. Era ebimu ku bye tukoze kwe kuleeta abasambi abapya. Abasambi abapya baabo tulina 10 ku basambi 15 betufunye abapya okwongeza amaanyi mu ttiimu. Omupiira gwaffe ogusooka kugenda kubaawo olwokuna ekavumba mwakiso. Era tusuubira nti ttiimu gye tulina egenda kukola bulungi nnyo era kubatumaze ogigezesa basaba mugobere nnyo emizannyo gyaffe muzigobere nnyo emipiira gyaffe kuba tubasuubiza obbawa omupiira ogunyuma nga bwe tugenda kwongezaawo ne kye tubadde tukola.